information endaga nti abantu bonna bavuma Ssaabasajja Kabaka. Architect waabwe ye wasanya ka Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja. Semwayi ne Museveni bwe basasula ssente. Ng'ekigendwa kyabwe kyakuvunza Ssaabasajja Kabaka okumulaga public ntalina kyali. Naye lwe baadde bakikozesa abantu ku social media kati batandise kirumbisa bannaddiini. Ngenda basaba tetwagala tugwe mu katego ka Museveni ak'okulwanagana mu mawanga mu madiini na buli kimu. Ngenda basaba enkolere bw'eti. Kubanga ono Sheikh yayogedde ebigambo bino mu muzikiti yabaddemu n'abaddu ba Allah yabaddasi ayogera nabo. Tebalina kye baamukoze. Naffe tetwagala nnyo sisitimu ya Museveni etukwate tutandika okulwanagana n'eddiini y'Obuyisiraamu nedda. Tetugenda kulwana deni y'Abaisiraamu oba kulwana Abaisiraamu nedda. Kubanga omulya mmamba abeera omunaavumaganya ekika kyonna. Tugenda kukola bwe tuti. Bwe mutegeera ng'omuntu ekigendererwa kye ali temukifuula nti ky'abantu bonna. Ono ye ebigambo byayogedde bamutumye abyogere. So si nti ekitebe ky'Abaisiraamu eitha ekyekibuli oba ekyekampala mukadde kye kyamutumye yabikoze nga ye okusinziira ku ebyo byamutumiddwa okukola. Saagala muntu yenna aveeyo avumire Buisiraamu atandike kwogera mafuukuule olw'omusiraamu omu yakoze ensobi eno eyamutumiddwa. Ki kye tugenda okukola? Kiri bwe kiti. Gwe omuntu yenna ali ku ground noonya seeko ono. Omubuuzeeko obubuuza lw'ajja okutegeera. Noonya seeka omubuuzeeko obuuza nga ye. Kubanga Museveni kyayagala Abaganda tutandike okulwanagana n'Abaisiraamu ekitajja kukola. Museveni asindika abantu bano ateekewo entalo oba enkaana wakati w'Abaganda n'amadiini. Kati seeka ono tagenda tuleetera ffe kulwana Abaisiraamu nedda ekyo kikyamu. Ono muntu omu si yakiikirira Obusiraamu. Njagala tukole ekintu kyo. Amanyi yenna omusajja ono waasaazisa mu muzikiti munoonye nga ye omukoleko nga ye. Tetugenda kulwanagana n'Abaisiraamu kubanga eddiini y'Obuisiraamu si yakiikirira yeekiikirira nga ye omutwe gwe. Kubanga Museveni ayagala tutandika okulwana n'Abaisiraamu tutandika okuteekawo olutalo ye w'abaakolera tetujjamu olutalo ayagala. Banga embu ye Sulaimaani. Kati mukulu Sulaimaani bino bigambo byayogedde. Njagala muwuliriza bulungi nnyo kubanga njagala tetandikira. Muwuliriza bigambo by'omusajja byayogedde nandibadde sibizannya. Naye olw'okuba nti nze nvayo ne nkola vidiyo ne zinyonyola abantu bategeera. Olw'ensonga saagala tugwe mu katego ka Museveni kutandika kulwanagana bintu bya kisiru nga ne tusobola okwogera ensonga zino ne tuzimaliriza mu nkere ya kintu kikuvu. Ono yayogedde bw'ati. Magulu nnyondo. Tulete nnyondo tugikonaganyire nnyondo eyo tulabe oba ataakaabe. Singa nnaava Charles nesiikana nesiira bigambo bingi naye ngamba kimuti nsaba Allah akulungamya eri Obusiraamu kimala. Nsigadde ayifune ku banne abamulimbalimba. Ssaabasajja. Gwe akulira Abasajja. Nze nga tankulirangako. Ndi mukazi. Cucu mumanyi. Muddo guno gubeerako mukonzikonzi. Ogwo muddu muzimu nnyo ku musana. Ogubaako musana ogubaako amajini wegati. Tenza kuita moto ni msaji. Mami itachuchu wala gama alige. Maguru nyondo. Tuleze nyondo. Jukona ganyine nyondo. Tulabu wata akale. Na mulimba. Mwela iwa mulimba Ssaabasajja. Mami italukoma. Ama kuru ulukoma mutiguli stubborn. Wamaji mugumu. Era baganda bati zula batu kule mbela. Gwe mutigu kukusamulu kubela kuto inyota guwae. Nebusake nongo ogwayo nanta wetwa amakuru nti is an bendable. Wallahi narabako abamute mwali na bazali bwali muzali sigamba gwe Kabaka usajja watungaze ku mazali wa ne bamuwake kyo gisala ne mulema yeri akutena omukakeke bebonda bambi
ya sala watu mukono na gule merewa nga mulwadde ne gasako go kubiri yareme ne rokogera na wakati kiro oyenaga wetwa yarwana musajja watu birogo bagene bamukweka buganga nebanja saba sajja ali wanga yarwana eranze ni nazibyo je nalama kabake mamedawali wallahi wo musajja nilira nga ine tama ne video kati zifuruma kamera bazisamu filter bamukwatira wala ibagala kuswaza saba sajja eliyo buganda oyo bosa oyo saba sajja wallahi muntu ngafu yeda wakubulira amazima bamubuza abuza eh hey, ari all right ekintu kyakola Mayiga china mu mukono semwai ne Museveni mu system yabo air divide and rule buno baka mwenjara kusindikira shake olokuwa tuludde mbyo bufuzi tumanyi system ya Museveni bwekola obwaka baka bwa Buganda bwe bwalete dini zonna ezili mu Uganda ezikirizo banna Uganda naye dini zino zinajezava shake njera kutegeza edini yo Uislamu iyo kwagala kwa Nabi Muhammad kusasana esiyo naje sibuka abakulira yo era abakulira edini eyo bwakabaka obwe Saudi Arabia era ngo bwakabaka bwa Uganda bwuli chenjagala kutegeza sagala werabire nti nawe ogoberera bugoberezi ne gwogoberera edini yesibuka ekulirwa bwakabaka Nafu Abaganda tukulirwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nga yasikira bajjajjaabe ate abo abaakukulumya ebbaluwa oba abaakukunya ebbaluwa ne bagisindika Saudi Arabia bajje baleeta eddiini y'Obuyisiraamu mu Uganda. Kati bw'ovvoola Ssaabasajja Kabaka nga jjajjaawe yakulukunya ebbaluwa eyita Obuyisiraamu mu Uganda kitegeeza nti otuli mu kifo kikyamu n'abantu b'obulira bakyamu. Ngera kugamba ekigambo kimu masheke gwali mukubulira ensonga zino tetugenda kulwana naawe olw'ensonga gw'oyinza okuloza nti omanyi naye nga ate tomanyi ebigambo byoyogera mu Quran ya Allah oba ya Allah abasiraamu gye bakkiririzaamu ebigambo byo tebiriimu bibyonga omuntu tekijja tuleeta mu lutalo wakati w'Obuganda n'abayisiraamu betuwangadde nabo nedda awolimbye ngenda kusaba abayisiraamu abayisiraamu mwena gye muli abasaalira mu muzikiti gw'ono omwami gwatwala omwami ono bw'addamu n'akola ekikolwa kino mumumbuulizeeko nti salamu aleikum kimala kyokka ebisigadde olutalo tuluvuddemu tujja tugenda ngaolwo twagadde mutegeeza nti eddiini eyayitibwa bassekabaka okujja mu Uganda gyesibuka kabaka yafugayo nga kabaka wa Buganda bwafuga mu Buganda bwamuyisaamu amaaso kitegeeza nti oliku mulimu omusasule tetugenda kulwanagana naawe naye nga weewale ebigambo ebyawula mu bantu ba Allah kubanga ffenna Allah yatutonda byebadde ebigambo byange gy'oli mukulu oyo tumumaze badde tuli busa ne zireeta omuvubuka ono gwe bayita Pastor Grace Lubega omwami ono simu pya jamoli naye yaze nadda ku Buganda navola manya gafage kiganda naye nga ate naye kenyini agamba ye Grace Lubega sirwe lusose n'okuvvoola Obuganda n'okuvvoola Abaganda ekisookera ddala ono zezimu ku mpagi oba zezimu ku ndokwa za Pastor Kayanja zezimu kondokwa za Pastor Kayanja ndoza mulabulungi zezimu kondokwa yoye nyine mu mulabulungi nyo zezimu kondokwa za Pastor Kayanja Pastor Kayanja yawandi kanagamba nti olubugo lugwe lwa Stan nenga ye Kayanja tetugenda kulwaye yo omukulu ono Pastor bo yabadde ayogera nenga tannayogera omwami ono omulimu gwe naye gwa kuvvoola nchuka chuka ngenako zo mwezi rumu omwezi ogwe 10 omwaka 2018 omwami yero yavayo na lumba his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba nti ye nga ye n'entegera tasobola kukkiriza kufugibwa muntu agamba muntu akozesa ebiragalagala
era akatambi kano katambula nnyo era kali state funded njara baju kizanga sina genda kali akasose mumuulize bulungi nnyo yono wan manze nkebera history wange nemba naye wano yono wan. That's why I told Christians, those of you who understand the spirit, it's time to fix this nation. It's time to fix this nation. Be serious. Stop being emotional. You can't get a drug addict to leave this nation when you're there. You can't. You can't speak in believer. You have the life of God in you. And then you get a gun and put no. Yayogera ebigambo ngenda kuzo mwezi kumi enako zo mwezi rumu mwezi ogwo kumi waka 2018 bwe yali ng'abulira endiga ze ne tumuleke eyo yazze mbuto n'alumba amannya ag'ekiganda ng'agamba nti erinnya ndawula lya bisiraanira gwe balituuma tawangala ku nsi afa mu nkola y'emu gye baagala okuteeka olutalo ku social media nga tulumba amadiini ne bannaddiini. A Pastor Grace Ndawula ndowooza kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo engeri gy'oli omusumba n'osooka ne weetuuma amannya agatali ga Kiganda n'olyoka ovvuula Abaganda n'amannya g'Ekiganda kubanga bw'oweyita Pastor Grace Lubega Lubega linnya Ganda mu kusookera wandibadde osooka n'onyonyola erinnya Lubega litegeeza ki ekyo kyo tewakikoze wabula walumbye olw'okuba nti mwagala kulumba byafe bya Buganda n'olumba erinnya Ndawula nga lya Ssekabaka Ndawula naye nga ggwe erinnya erisookerwako erya Grace linnya Patiike oba Gwira nange saagala kugenda mu bigere birimu okutyoboola ninjala kugamba ekigambo kimu. Ebiseera bimu Abaganda bwe tuba twogera olulimi lwaffe Oluganda tuseerera. Era bwe tugatambula ng'Omuganda ntambula nga Lumbuye wabula sitambula nga Federico. Naawe mukulu Lubega bw'ogamba nti oli musajja Muganda tojja ttambula nga Grace ojja ttambula nga Lubega. Lubega talina njawulo na Ndawula. Ekibaawula nti gwe oli mulangira gwe tuli mulangira. Wandi sose n'onyonyola erinnya Lubega litegeeza ki nga tonnavvoola Ndawula. Olw'ensonga tukimanyi nti abasajja bangi abaava mu Rwanda ne bajja ne beetuuma amannya ag'Ekiganda ne muyiga okufuma okufuma engero okwogera olulimi Oluganda ne mufuna n'ebika kati mujjayo langiza mu entuufu mu kaseera akatuufu omwagalidde otulaga nti tukyategera ffe ababayamba ekyo si kye kikulu. Watu bojoganga kamio areto mutula ngambutuzi chovula nti vuvu mina tetisa njira ku munyango ekisa kigenda tuka ngabuli kigambo chona chimwayo gira mukivunanyizibwako mwe kinyini abeyita basumba nenga ate mujja kutubulira obuddo jibuva kubanga fu Buganda tulina obuvono obuddo omuntu yenna okuvvoola Obuganda na ddala amannya oba ebikolwa oba ennono ya Buganda kiba kitegeeza tuli Muganda resonga tosobola kubeera Muganda ate ne wegaana Obuganda tosobola kubeera Munyarwanda ne wegaana Obunyarwanda ffe abakyayina ensibuko n'okwogera ebigambo tubyogera tukyayina omukisa nti gwe ava wano n'ogamba nti obuulira enji nga n'enjiri oyina Bayibuli wasoma n'otuula P7 n'otuula senior 4 senior 6 oyina ne diguli n'otamanya nti n'okusoma kuba kuleetedde kwaletebwa kuleetebwa ku bikumaato okutuuka e Uganda n'eddiini gy'osoma gy'ovuunulamu Buganda baleeta ndeeta okuva ku maato n'etuuka e Buganda nga n'abaagireete bano b'oli mu kuvvoola kamu batereko muwulire. In Buganda we have names like Ndawula na Ndawula. Those are names of spirits of sudden disease and death. That's what it means. Sudden disease and death. People with those names, they fall sick for 2, 3, 4 days and they die. That's why there are very few of them with such names that live long. It's hard to find a 90-year-old Ndawula. Not impossible, but very hard. And all of them die sudden deaths. Sudden. Because every time they say Ndawula, something wakes up and says, I have a responsibility. Is he not rightly named?
oje wegendereze nnyo bannaddiini naddala bano ab'ekkanisa ez'ekiyita mu lugya bakwata ebintu bibiri bye basinga okussa mu bwongo bwabwe. Bakwata enzivunula y'ebigambo ey'oluzungu mwe gye muyita dictionary n'agiteeka mu bwongo. Enzivunula y'ebigambo by'oluzungu gye bayita dictionary oba ennambula y'oluzungu gye bayita dictionary n'agiteeka mu bwongo n'ateeka oluzungu mu bwongo. Bw'amala okuteeka mu bwongo, Bibuliya eno emuyamba nnyo okutandika okulowoolezesa abantu nti ategeera nnyo. Kati ky'ekizibu ky'amakanisa gano ag'ekiyita mu lugya. Kati abaami bwe batandika okuyiga oluzungu n'enzivunula y'ebigambo bino, awo watandikira okubuzaabuza abantu nga balowooza nti ensi tetegeera nti tebategererako ddala. Mukulu Ndawula Lubega, bwe mba sirabidde ndowooza gwe omu ku ba state mafias abakozesebwa Museveni era ng'olina n'ettaka libaako we tujja kugenda yola, ninjala kugamba ekigambo kimu. Manye kanisa yo kuno kuliko abawe abagoberezi bo bakama wo kwe bali bakutumya okukola ekintu ekyo, naye wessa mu kanyiriri k'omuliro gw'otajja kusobola kuzikiza. Obadde otambula bulungi nnyo ng'olya gy'oyagala, otambula gy'oyagala, ne singa ensi eneekuteekako ekitawo ettawaaza bweti n'ekumulisaamu, oyinza obutaddamu kunyumira Bibuliya gy'osoma na Njiri gy'osoma, kubanga ensi egenda etegeera. Wattu tuli wano kwogera ensonga, tetwagala nnyo kujolonga, naffe tusobola okujolonga. Nina okuba tukkiriza buli muntu alina eddembe ly'okukkiriza mu ky'ayagala, ate tugamba nti tolingiriza mu ssowaani ya munno ffa ku bikufaako. Ne bwe mutufudde nti abantu naddala Abaganda twafuuka kyakusekererwa, twagala okusookera ddala okubibaza nti ffe abaabaliisa ne tubaleera nga n'ettaka lye musinzirako okuvvoola Abaganda n'Obuganda kwe musinzidde ku musimba amaka, najjala kubategeeza Obuganda lwazi ate Obuganda tebuvaawo, bujja kubeerawo ate mujja bulekawo, kubanga mu mutima mu mubiri gw'omuntu omutima gubeera wakati mu mubiri, tegusesetuka kudda mu kifo kyonna be bayita Abaganda. Essaawa zino okubajolonga ne mbayita kye mwagala, kubanga mukyakolera ku maanyi g'emmundu. Emmundu k'eneesesetuka mu ngalo zammwe mujja kunoonya emwegeke olubanga temulabawo. Oba weeyita Ndawula Goresi, oba weeyita Simanyani Simanyani, mujja tuuka ekiseera nga nawe okunywa amazzi temulabawo. Byebadde ebigambo byange eby'olwaliro eri abakulu abo. Nenga